Nkwaniza kufumbiro ya Chef Michael. Nolwe lugendo sakembo zijenkuletede kwatagana ku buddu. Ekampala nsimbudde obudde nga bukyalibwa kumakya. Era wano ebusega ewali enkulungo etandikirako ddala oluguudo okubeera ng'otunira oluguudo olukuza ebuddu ng'oyawukana ku luguudo oludda emitiyana. Bw'oba okyali ku nkulungo eno ng'otandika okugenda ekyengera, olengera ettaawo erizimbiddwa waggulu mu kitoogo, olwo nno byemu bintu ebisoose okulaba nga tutambula okugenda e Masaka. Oguddo lwe Masaka luliko emmotoka nyingi ddala, omuliroole, bus, taxi n'endala. Era ng'oluguudo luno luliko obuga bungi obw'enjawulo bw'osanga ng'ogenda e Masaka. Obuga nga Kyengera, Nsangi, Katende, Mpigi, Mpambire, Kamengo n'obulala bungi nnyo bwe buli ku luguudo luno. Nsazeewo okugenda nga neetegereza enkula y'ensi n'emirimu egikolebwa abantu abali ku luguudo luno. Bwetegereza obulungi ebibira ebitemeddwa, ensozi, ebitoogo n'amayumba agasulwamu abantu obiraba ku kkubo ssaako ne busukka kkubo eri ewala ddala. Wano nga tunatera okutuuka eka yaabwe we tusanze Equator. Nkyagijjukirako bingi nnyo nga nkyali muto nga tujja okulambulawo. Tusazeewo okubeera nga tuvaamu okwetegereza emirimu egikolebwawo ate era n'okufuna emboozi ey'enjawulo. Wano tusanze abalambuzi ab'enjawulo nga bagezaako okwekubya ebifaananyi eby'enjawulo oboolyawo eby'etterekero ate era nga balaba ne kunyumyamu ssaako n'okufuna ebyokunywa. Naffe tukikoze era nitubeera nga tweyongerayo ku lugendo lwaffe. Bwe tubadde nga tukyatambula tutandise okwetegereza era n'okulaba endebe ezirimu ebyokulya ebya lumonde, emmere eya lumonde ng'eri ku makubo. Emmere eno erabikira ddala nga eyonjeddwa bulungi nga bagyozezza aye ne bagipangira ddala bulungi mu ndebe zino ezirina sayizi ez'enjawulo. Batubulidde nti nokana akabuga ke bayita Nabyewanga. Nabyewanga ono alina ebyafaayo bingi nnyo era ng'emmere eya lumonde wano ng'ogenda e Masaka oba ng'ogenda e Buddu weesinga okuva emmere ennungi ebeerawo mu bungi, teggwawo mu sizoni zonna ate nga batugambye nti n'olumonde waabwe akuumuuka ssaako n'okukalubira ddala obulungi era mpozi n'okuwooma. Naffe kye tukoze kwe kubeera nga tuyimirira ne tukyama okubeera nga twegulira ku lumonde ono. Abakyala be tusanzeewo batugambye nti no balina ebika bya lumonde bingi ddala, mwe muli lumonde ow'ekipaapaali ono nno bamuwaanye era ne batugamba nti nno mulungi nnyo eri abaana nga nti alimu emigaso mingi nnyo egya vitamins eziyamba okubeera nga biziyiza endwadde. Naffe tumweguliddeko ate era tetukomyawo nabeera nga batuguza ku lumondo w'ebika eby'enjawulo. Gwe tugenda ogenda naye e Buddu tujja kumukufumbira tulabe ate ne bannabuddu ngeri gye bamulyamu. Nga tukyali mu lugendo lwaffe tutuuse mu kitundu ekitiibwa ekyalwera. Lwero ono kirowoozebwa nti nno aliko obuwanvu obusukka mayiros 8. Tuvugidde ddala ekitwewunyisizza bwe tubadde nga tumutuuse wakati eyo tutandise okulengera abasajja ab'enjawulo nga bawuba ebyennyanja eby'ebika eby'enjawulo bwe busukka kkubo bw'ekkubo. Bwe tugenda nga tubasemberera tukizudde nti nno zino ze zimu ku ngege eziwoomera ddala bannabuddu ate n'ababeera bajja e Kampala. Engege zino batunyonyodde ebintu bingi nnyo, ne batubuulira gye bazijja, essente ze bazitunda ate era ne batubuulira n'ebika by'ennyanja ebirala omuli ssemutundu enkalu ssaako ate era n'engege ennyini enkalu nga bazitundira ddala mu Luwera muno. Batugambye nti n'ebbeeyi obutafaananako ne Kampala wano tonotono era ng'osobola okubeera nga weegulira ddala ekyennyanja n'okitwala ewaka. Naffe tuguza ebyennyanja bye tunaabeera nga tugenda nabyo mu lugendo luno mpozi tulyeko ate era n'okufumbirako ekyennyanja kino nga bannabuddu bwe bakifumba. Wano mu Luwera wennyini we tusanze n'ekipande ekiriko pookino nga kigamba nti n'essaza ly'e Buddu wano wennyini we litandikira. Eno ensibuko ya Buddu etusanyusizza nnyo era ekipande kino kitulagidde ddala nti n'olugendo lwaffe tulabika nga tututuukidde ddala tutandika okubeera nga tutunuulira emboozi ekwatagana ku kufumba eyatuleese. Nga otandise Buddu tutuuse mu kitundu ekiyitibwa Lukaya. Bw'otuuka wano ekisooka okwaniriza be basuubuzi ab'enjawulo abakutte ebyokulya n'ebyokunywa, abakyala n'abaami nga babiwanise mu bbanga okubeera nga basendasenda abaguzi ssaako n'okubeera nga baagala okuddukira ku mmotoka ez'enjawulo eziraga nti nno baagala okukyama okugulira ku byokulya. Abantu bano batusanyusizza obuyonjo bwe baliko obw'ensusu anti abasinga bonna okutwalizamu bali mu yunifoomuzi ate nga bayonjo ddala. Nga tukyagenda mu lugendo lwaffe obwalo bungi obusanga era n'obutundu obw'enjawulo obusanga ku lugendo luno era nga ebyalo bingi ddala ebiriwo wakati wa Lukaya okutuukira ddala e Masaka. Ekitwewunyisizza kye kyalo kino ekyekabaale Bugonzi. Ekyalo kino kiriko akatale akalungi ddala, akatale kano kaliko ebyokulya ate era kaliko ebibala ssaako n'emmere erabikira ddala ng'eri fresh ate nga nnyonjo ddala.
tusazeo kuhimilila katari kano okubela antwe guida yu kubintwe bie nja ulu nemu kubitula bie bitundi wano kukuli ensuju, watermeloni, ebikajo, obutunda, emiembe, chukamba atena nebidala bingi dala ila nange nsazeo kubela nga neguida kubinyanya bino binalindu dokulaba mungeri yemu nsazeo obutunda wakakarubida nsazeo nabuo mberenga ambugula ngende budueno tuberenga tubuka mula momo bisi gojo kulawa mu programu ezinadako mungeri yemu sazo okwela nga tugula no kumiyembe jino jiba ite jaluwe na june tugenda na jo nga tushata ambula mulugendo lwaffe tutandisa okulengera upande owenja ulo upande bonobu wa makampani agenja ula gali Masaka nengo businga bulike bigambe byolu foot foot nenge chigambe chitabuze bulikapande che chigambo welcome chinono chitula gide dantino ne chigambo chino welcome chitegeleza dantino tuse mchibuga Masaka kubanga chitegeleza antibakuaniliza ilabo tuwe yonge deyo, natumazo kula upande buno, tege dentino lugendu la forwe Masaka, obolu webudu, tuwe kantulu kubiyolu kumotwe. Echi dide kwe kwele angatusange nkurungo, nkurungo ene likama kubo, ukuli kube lide mbalala, atia neobalo ne kuwele, njine likuingiza mchibuga Masaka. Wontuwa tuse mchibuga nyendo. Ichibuga nyendo chilimwe minu minje jenja ulo. Restaurants nyingi tuzilaba kukubo. Atila nganaba antuwaba ilida no kunyua na botu balaba. Habako le minu mwe jenja tuise mpola mpola ulo lugudo olimu ebinya ebitono tono. Nienga tuloriza dayan tuwabila dantino tuse mchibuga Masaka. Gatina atelo kutuka, tutandiso kulengila kuifemu ebiogedu wakila bituulida. Tulengila kilabu ambiansi, sako nevi ntuwebidala. Nitulengila Bank of Uganda, Masaka Branch. Ono tumanyila dantino, ichibuga Masaka. Lijo ni yebudu, tutu kidedalo kubeda nga tutandiko kunyumiza dale mbozi ye njini. Jiweta goku ulide kwa tagana kumfumba ya abwe, india ya abwe, ebyo kulia, sari zenja ulo mkufumba. Ilani tubeda ngo lugendo luna, tutu siza e Masaka. Wanuwe ntukide, ye hotele manjidu anga Tropico Inn, erida na mchibuga Masaka. Eju debi afayo binji ntoko, ilange imu kubewa tugambi wano. Yemuku hotelo omugenzi yali president wa Uganda Idi Amin Dada we yachaka liranga we yaumuliranga nga iseko Masaka emite jukuzo bulungi ebimuli sako ne omuddo omulungi bikwandiza ngo yingira mu kifo kino nafa twetese bulungi okwenda nga kunyumiza olugendo luno nga ntandike on Tropico Inn Masaka katoyongera okubiraba olugendo oluntu siza e Masaka ndumalide mu dala akabanga kawanvu eranga mayo zili kinana oba kilometers nga 12.5 wenjogera nga ndi mu kibuga Masaka wengendo kwanga nsinzira mbere nga nkusako embozi enjawulo oba olugero olukwatagana ku mfumba ya bannaffe bano abebuddu bafumbanga batya bafumbanga mmereki era bagiryanga batya bena n'ebirala binyongera kubanga mbi kunyumiza
Nenga okudamu kujukiza gwe yake gatta ku programu eno. Tugenda kubanga tukola juice ono wa binyanya. Binyanya bino mbiguze Kabale Bugonzi we mbadde nga nzija e Masaka eno. Era nga binyanya bino tebabiseera. Tegezeddwako nti no e Masaka ennimiro nnyingi nnyo zaabeeranga ennimiro z'abasajja abedda, abakyala abedda abalimi, ng'emiti egy'ebinyanya ssaako ne mu nsuku tegibulamu. Bo batyo n'abaana ne babeera nga bakula nga balya ebyokulya bwe biti, naye ng'okusinga bo baabirumanga ne babeera nga babirya. Ebinyanya bino birimu ebika bibiri. Kusingira ddala ekinyaanya nga munda kimyufu kye bayita namusaayi, ate nabeerawo n'ekinyaanya nga munda tekimyuka nnyo kye bayita namata, era nga amapeera nago bwe gabeera. Mu ngeri emu era nguze emiyembe. Emiyembe gino nguze ekika kya lubeere oba emiwanvu erivu gino. Emiyembe gino girina akasu oba akawoowo, naye ng'ate akawoowo kalungi nnyo bwe kegatta n'ekinyaanya. Ngenda kukola juice omulungi ddala era ojja kumwagala, naye nga nkulaga nti n'ebintu byonna bye nkozesezza mbijje Masaka ku butale bw'e Masaka, ate ngera bye biri mu nnimiro z'e Masaka. Sigenda kukoma awo. Enfumba yange olwaleero egenda kubanga yeetooloolera ku kufumbira mu nsuwa oba kirepot cooking, nga kigambibwa era nga kirowoozebwa nti no Masaka ge gamu ku masaza ga Buganda ag'edda, ge gamu ku district ez'edda ezaalimu abalimi ate ng'era zaalimu abantu amanyi okufumba. Baafumbiranga mu Masaka, baafumbiranga mu busuwa buno naddala abakadde. Gwe yali akuliddeko e Masaka, yali akyaddeko e Masaka oba okusomerayo mu byalo eyo, ojja kubeera nga osanga ensaka zino. Ensuwa nga ngenda okuba nga nfumbira, naye ng'ate ngenda kufumbiramu enva z'ekyennyanja. Nagamba nti n'oba ng'ofumbira mu kirepot oba ensaka giyita ensuwa, teweetaaga kusiika nvaazo oba emmereyo. Kitegeeza nti n'ekyennyanja kyange kino ngenda kuba nga nkiteekamu nga wabula sikisiise. Era ekyennyanja kino okugamba bugambe nti nkiguze mu Lwera bwe mbadde nga nzija e Masaka. Mu ngeri emu enva zange zino ngenda kuba nga nfumbiramu ennyaanya, ate nga ngenda kuba nga nfumbiramu n'akatungulu kali kamu. Mpozi katungulu cumu oba garlic buli obuwola bubiri, so ng'ate era ngenda kubeera nga nfumbiramu omunnyo, teogenda kubula mu nva zange. Emboozi eno nkyaginyiza ddala era tovaawo. Gamba bugambe nti no katugere nga kutwalako mu kuwummulako katono nnyo. Nende gamba nti wano ku tropical inn we nfumbidde, ate nga batugambye nti no ebisulo birungi ddala. Tukyabeetegereza tubeere nga tubabuuza ebibuuzo bingi, tubeere nga tugeraageranya, kubanga leero obudde tugenda kuba nga treating hotels in Masaka. Tovaawo, kankomewo.